yali omu ku baana abato who ambushed me in the farm. Abamugoberera nga bazze wano ekisozi ne bayingira buyingizi mu ambushed. Bamuteega. So that I gave them sponsorship. I paid for them in school. Bwe bamuteega ne bamugamba President tusasulire essente z'essomero. Then I paid for him. I didn't find out where he went to study. Takyajjukira bulungi naye yamusasulira. Yagenda okusoma naye yamusasulira. Then when he was in university, bwe yali ali ku university, he started chatting with other young people. N'atandika okwogera n'abavubuka abaana abato abalenzi n'abawala. That let's go and learn how to use small pieces of land to do maximum profitability. Kati ng'agenda asomesa banne nti banaye mansabye tugende tuyige engeri tetusobola okukozesa akafu akatono naye ne tufuna kinene nga tekafu ke tukozesezza katono mu ttaka. And he started growing pasture rather than free range. This is the main point. Kakati ekyenjawulo ennyo omwana ono kye yakola yatandika okulima omuddo ng'alima muddo ye nga instead of just depending on the pasture grown by nature. Nga omubuta mu kifo ky'okulunda ente ne zitambula butanzi zigende nga zirya ye obwongo bwenaga nti tulime omuddo okusobola okuwa ente zaffe. And because of that he's selling 1,000 liters in one unit near Busunju and 600 liters here in Uganda. Kati olw'okuba ekyo yalima omuddo akolera watono era bawadde obujulizi nti ebusunju ayinayo dayare watundira amata naye buli lunaku atunda lita 1,000 ate ne Gomba naye ayinayo dayare era atunda lita 600 olunaku atunda liters 1,600. So that is his weakness. Namwanje amanya gange Desiranta Namwanje ndi mukyala mukatuliki omukama mulungi obudde bwonna omukama mulungi era zebeera ze weewaawo. Muzeeyi nze ndi muwala ndi muzzukulu wa Muteesa Asira. Taata wange ye yali omugenzi y'okosofaati Bukko eyali omukinjaaji. Mama wange ye Fransi Mere kusula kwegulya. Kati taata wange oyo ng'akolagana n'omugenzi Ssettuba era naye nga muyita taata wange. Naye muzeeyi nze nali bwayise nempuliriza ebigambo byo nempuliriza ebya Kabaka neŋŋamba kanzireyo mu kyalo nnime era ne ntandika okulima. Natandikira ku bitooke 5 ebitooke 5 nembisimba ne bizaala ne ŋŋenda nga ngaziya. Ente natandikira ku nte emu netandikira ku mbuzi 2 naye muzeeyi kati nina embuzi 40 era nina ente zange zivaamu ekidomola. Era bwe twali ku tekiniko wali oŋŋambye mukyala Nankabi Bafonalewo andeete mu siteeti ng'onjagala era nga nkunnyonnyodde ebintu byange nga nkugambye muzeeyi njagala emmotoka enennyamba ku lusuku era ne nkugamba wangi kati olusuku lutuuse mu nkota 2 nti olutema lumu mu mwezi ntema emirundi gyange 2. Ntema wiiki esooka esewu namulabako bwe nali ntambula nakulaba ow'omugenzi Ssettuba nani PPS Namwanje esewu. So Namwanje genda bakuwandiike njagala kukulaba. Kale esewu. Namwanje is saying that
she was in Waise near Kampala. Can I interpret that, sir? Interpret that. Okay, sir. Is saying that she was in Waise near Kampala. Atera president yatugamba nti bw'oba olinaanye olutobazi ng'ekibanja kyo kikoona ku lutobazi. You do fish farming. Atusaba mu programu eyo yateekamu nti teekako ekidiba ky'ebyennyanja. You get a lot of money. Kati mwezi engeri ezo ojja kufuna ssente nnyingi. So all these programs we have been bringing have been in order to help you implement either all or some of those. Kati president azoogerako nga kyabasaba zonna zeenyigiremu oba weenyigiremu emu ku ezo zateeseeko essira. Now, you the veterans, kakati mu abalwanyi, when I like Operation Wealth Creation, bwe yateekawo enkola eya OWC, Operation Wealth Creation, y'okulwanyisa obwavu, I told General Saleh yagamba General Saleh to first give coffee seedlings or other seedlings to the families of the veterans. Era n'amugamba nti bw'obanga otandise okugaba ensigo sooka owe famire z'abalwanyi. Before you give anybody, first give all the families of the veterans, the civilian veterans. Era n'abagamba nti yagamba General Saleh nti nga tonnakatandika kugobera mulala yenna sooka ogabire famire zonna ez'abalwanyi, abalwanyi bano abatuyambako n'abalwanyi bennyini abaava ate betwali nabo abakubi b'emmundu, both civilian and the combatant veterans. And that's why we started in the rural area. Era y'ensonga lwaki enkola ya OWC yatandikira Luweero. Kati Kabandwa totawanya Ssedunga bwejja weka oli ku Muzindaalo amaka g'abalwanyi abazirwanako baafuna endokwa oba tebazifuna from Operation Wealth Creation. Kabandwa seetaaga muntu mulala kubanga okyali muvubuka. Because I said don't start on anybody else except the families of the veterans first. Kati Kabandwa amuyise atunnyonnyole famire z'abalwanyi programu zino eziyayogerako yazaagigasa kubanga president ng'awa okutandika programu eno ya Operation Wealth Creation yabagamba mutandikire ku famire z'abalwanyi. Kati Kabandwa tubuulire ekyo kyakolebwa. Weewale nnyo ekitiibwa President, famire z'abalwanyi nyingi nnyo ezaafuna ku programu eyo eya Operation Wealth Creation. Naye ekizibu ekimu abalwanyi abasinga bakadde mu katagolo nga tebagwayo bulungi, naye abavubuka n'abaana baabwe baafuna mu Wealth Creation era mulimu abatambula obulungi naye era y'ensonga lwaki twebazizza olwa projekiti eyo. Weewale nnyo ssebo. So what I was telling you, that was Operation Wealth Creation. Give free seedlings and materials to the families of the veterans. Kati eyali etteeka mu Operation Wealth Creation mugabire famire z'abalwanyi zonna mu nkola eyo endokwa n'ebirala byonna ebyabikozesebwa mu kati ogwo omwaka gwali gwa 2013. That one we had been going on with the compensation for a long time. Naye ate ekyo kyagoberera nti waaliwo okuliyirira ebbanga ddene okwali kwatandikibwa emabega newankubadde kino kyajja kyali kigoberera biri ebyali byasooka. And then the casino had also already started. Ate era mujjukire nti newankubadde ekyo kyogerako era n'akasiimu kaali katandika emabegako era nga nayo programu y'akasiimu etambula. So therefore I will meet the executive of the veterans.
President agenda kusinkana olukiiko olukulu olw'aba veterans agenda kubasinkana. Because here we are many people. Olwokuba wano tuli bantu bangi bwabika byenjawulo. We don't have time to discuss and ask each one a question. Wano tetusobola kwogeraganya bulungi n'abalwanyi bange okwebuuza ebibuuzo ekyo tujja kukikolako oluvannyumako ng'abasisinkanye. So therefore the advice which you should listen to is what I told you in 1995. Kakati abantu bonna baagala okugenda mu maaso mwina okuwuliriza okuva obubaka President bw'ayogera okuva mu 1995. The 7 activities, ng'ayogera ku mirimu 7. whatever you can pick in one of those. Emirimu egyo 7 oyinza okukolako ogumu, oyinza okukolako gyonna, oyinza okukolako 3 naye ku egyo coffee, emmwanyi, seedlings, the fruits, bibala, pasture for cows, okulima omuddo ogw'ebisolo, food, emmere ey'awaka, poultry, okulunda enkoko, piggery, oba okulunda embizzi, and fish farming. ate era